marathon zino nga zaabadde mu ggwanga lya Poland ku lw’omukaga oluwedde okukola obulungi ng’eyabasajja yamalira mu kifo kya kusatu ng’ate eyabakyala yakwata kya kuna. Abaddusi basatu kwabo omwenda abaakiikirira Uganda mu mpaka zino bakomyewo mu ggwanga enkya ya leero. Abaddusi bano ye Joshua Cheptegei, Steven Chisa ne Victor Cheplagat ng’ate abaddusi abalala basuubirwa okukomawo ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno. Uganda mu mpaka zino yawangulayo omudaali gumu gwokka nga gwali gwa Zzaabu ng’era gwawangulwa musaayi muto Jacob Kiplimo. Jacob Kiplimo becomes world half marathon champion. Joshua Cheptegei ononga mu mpaka zino yamalira mu kifo kya kunaagamba. Abaddusi bonna bannayuganda bayolesezza omutindo omulungi era ekyabasobozesa okukola obulungi kwabadde kukolera wamu nga ttiimu. We have made a historic moment. We always, whenever we go, we always make history. We make records. Like you saw in 2019, the World Push Cut, we made history by winning the gold medal, and then also gold medal, team gold, and then also this year again, we have made history. Ate Kamisona, mu Ministry y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo, Omar Peter agamba, timu eno yayolesezza omutindo mulungi. Ekintu ekyatunze eggwanga Uganda nga kibadde kibakakatako okujaaniriza mu kitiibwa. We are very grateful for the great work athletics is doing for this country. And we must now as a nation know that we have the talent here. It is for us to work hard. UAF is working hard. The Ministry of Education and Sports is working hard. The National Council of Sports is working hard. Jacob Kiplimo, empaka zino yazidukidde dakiika 5:08 n'obutikitiki 4:06. Nga yadiridwa mu na Kenya kandi Kibuweti gwe yasinze n'obutikitiki 5 bwokka.